Everybody must be alert. The Amborera is a Ugandan sweeper mama. But you more better them. Amborera te mujizanyi sabangi. Everybody must be alert. You say Ugandan sweeper you can never take for granted. But you more better them. Hey, second is a simple dog. Ankabira Ruth, simple dog. Same page is a simple dog. Rosemary Seninde is a simple dog. Tabakova Judith is a simple tom. Anesthetic is a simple tom. Negative of Okoboko is a simple tom. Amelia Chambade is a simple tom. Everybody must be alert. The Amborera is a Ugandan sweeper, mama. But you're more better than him. Akakaimba. Mukate get the castorina Andrew. Turu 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 turu. Get up, president. Akaimba kubakata de ku social media kati. Bakati usiza. Ngabagamba the Amborera is a Ugandan sweeper of all mankind. Hey, Kampala okulonda kwaliwo bakansala mwabimanya. Neba meya ba division nibo na abatano. Division ziri tano ziri mukage zikole chibuga Kampala. Tano. Muyoka NRM jia wangu de abasi gadebo na baba deba nupu chitegeza nupu chivuga Kampala chonachayo okukugata deleke Victoria Benson jia wangu la awongogase Buganda nebusoga nupu ba mpivayo bona bavao chikulaganti nupu chichibine chipia chage ndo kujambio bufuzi nga chimaze ndo uza omwezi gumu oba wiki nga satu jukira ngate chizuganye kone mukoti kubaba gendo tani kukuandisa echibina cha nupu chali no musango gwe chali chizunga na go obachi bachitabatia kuzugana obaku were nemba na go mukoti chovola ba ngaba candidate bechali chitegese evina bete mako nebadda mu bibiri nebadda mu chikumi na inga kati nupu enaba MP abasoba mu atano enamba ebuza abuza atano mumukaga kunkaga awo ebuza abuza tetunajifuna bulungi. Olunako lwalero Bobi Wine ayogeddeko eri abakulu bano abawangula omulundi ogusoose oluvanyuma lwakalulu ba MP banupu basinkanye olwalero ewuwe emagere era nga bulijjo ebyokwerinda ibadde guluguru nga wolaba ekifaananyi ekyo eriko Peter ngereso obukuumi ezo kuma omubaka ababa baka bano abalonde naye akabonero akabadenga akatiisatiisa abantu bano abanupu nga babagamba maybe olukiiko lwe mulimu nalwotululaba sikyo kisoose kuba Dr. Besigye naye we yayogeranga nga watera okubaawo obudroni obubuuka mu bbanga ekatonga mulabika abadde Uganda ebbanga mubujjukira bulungi so ekyo si kipya eri ku side opposition kyekya bulijjo. Bobi Wine njamu kuwao maso naye mbadde nkyanoonya amawulire ga mugabawa nengwa ku simpotomu endala simpotomu eno ye bajjo bajjo alina byayogera ndoza kambikuwe nakugamba wano ku final channel ofuna amawulire okuva mu side zonna okusalawo kukwo bajjo naye wuno Bobi Wine nkusonyiye onkwasize ekisa ndabye nga amalala gakuwedde excitement ewedde amalo gawedde akajanja kawedde amawagali gakuwedde ffe twali kutesetesa 2-2-6 n'okola empaka ne tugamba ebyobufuzi sikuleekaana ebyobufuzi sikwogera ebyobufuzi sikufuma Besigye Bobi Wine kiki kyokoze Dr. Besigye kyatakola Besigye baamusiba yagenda mu kooti kati abantu abalimba tolina pulaani B nga teriiwo Bobi Wine agamba bino ebyobufuzi siri akukyamula bantu naye kale nkusonyiye kubaba onkwasize ennaku ng'oyogera nga muganda wange nkulabye nga weeyiiya era nze kampeyini bbalajawo 2-2-6 nkusonyiye 2-2-6 bajjoye kampeyini manaja wa Bobi Wine kubafu twakuteekateeka 2-2-6 n'okola omululu ng'olweza ebyobukulembeze kukyamula bantu kulimbalimba bantu kufuulinga bantu okoze press conference nga nebyoga tobitegeera nagamba Museveni is the master of violence bwoba tolina pulaani byabazungu baakubuuka ne balaba nga tosobola abantu ba wansi tolina kyobabanja mwana gwe Bobi Wine bakuwadde obululu wabagamba mulonde bamala bobyenkwase
katibabi kuwato ina plani, nenga fabazade tukusonye, tukulabi ngoli mwana muto, ama wakari kakuwede, oize, tochadamu kunonya change ngo chamuka, tochadamu kulimba limba bantu, kubango olabi ntemitu, sibi angu, wanawafumanga Museveni ni fala, dandara, ozajiso msajia ine nyonye sobolo kuketa, o msajia ina maje, kakati kankubango le Bobi Wine, igobele nempisa, weta gaba bajo, weta gaba full figure, weta gaba ame commander, weta gaba minister, weta gaba tuma kupolishi inge kukumutwe. Fasingatu wademu lutano, losingatu wawededa, na wotumanyi. Kia bantu wa waina loa, bantu wa bali abagezi tuwa kuduka koro wabukopi, bunafusi, kulimba, kulimba, na kumalila bantu budde. Echiluji wana Uganda mwena mungu mila jabo munga mbabaji webali, nabisiri nabizi, nabira ba ngona waka batisa. Ne mwebale utakenda kungudo kufira mwelele. Mwebale kuuliza mnanga kwa bajo. Bili ya bili mkanga mwana jatu nje kuwa campaign manager we. Kupaka tinja kuwa mraze nje. Amwe class above him. Because teliche sara nganga tachikoze. Teliche sogera. Wamu mwalo za simu agara. Mwalo za mwala na yezi na gano kwa njigira mkufira abantu. Yaba gama angamu funenda gamu tune mjifuna. Mwebele mune mwebele na mune. Iye wasu kwa kwebila mna tuwa familia yeye bweru. Mumpaka lumobi kwasi chakule mwabi mkwasi za. Neta ina ansa. Kata agenze mkoti. Besi kati agenda mkoti. Kati mwigo kurespekiti ingaba erudazi. Mwekira ngao kura wazati nsi ya mwe. Aba fubuka. Aba ntuka tufa raba abita ita muda. Bobi wanita ina plani B. Tayiri plani B. Plani B bajo. Baba sanja mifule. Fua bajina. Kati jajire tabiri ya bili mkaga. Anaki. Abasajja balina emitwe ne bajjo alina omutwe. Waliwo a difference between head boy and headmaster. Kwakati bajjo alabika omutwe gwe tuguyite head boy oba head mistress. Kwegamba buli kigambo head ne bajjo alina omutwe era gumuweereza. Yebaziza abanna Uganda obutagenda muvuyo. Simanyi ani ya pulani nze bintu bya buvuyo. Bana Uganda omukulembeze bajjo mwawulira okulabula kwe ng'abagamba President Museveni ye master w'obuvuyo. Era temugezaako okwekalakaasa era ne mutakikola. Mwebale nnyo okuwuliriza bajjo bana Uganda. Mwebale nnyo okuwuliriza bajjo. Naye nze okusinziira ku mawulire genze mpa. Mpulira Bobi Wine agamba struggle yabwe ya ddembe teriimu wadde okwata ku mundu. Chechigambo cha singa okuliriza nti mukume dembe mujukiranga bamukwate luuka buli omu yanirowoze zanti keyerwane kwabula yagamba mukume dembe ere byali mu kibuga okwekalakasa biki byonna byonna ye yali tabiwagira yagamba mukume dembe okitegeera so simanyi bajjo anigwe yali agamba bana Uganda okwekalakasa nza nondowoze yali project yamwe ya kuferera mu sente eyo ndowoza yange nange ku bajjo ne banne bonna. Projekti ya mwe, Foro Figa, Bebe Kuru, Basaja Mivule, Bajo. Projekti yeyo, Ashibaga Kato. Yala ganga nyonga mu Buganda, mu Central Region muno mugendo kubaa mwe fujo. Ngeira chibatunda, olabye ko kubusati, amnonte violent youth, isimola kisesivona. Neye, nze wemba nkola accountability, nze ndo wazaba novali ya buli sente za government. Because government, buli wevali, ya losing awo. Ebitundu ebirala tetumanyi obaye bayogeranga wano Oluganda ng'abantu b'omwalu waggulu mbalala bawulira. Ndowooza kibayinza okugamba naye obasaba omulimu n'obagamba accountability eriwa ku sente ze mwalya. Ne mugamba mukuba kampeyini ya NRM mu butuufu bano beetaaga kuba mbooko ku lubuto kuba baafera ekibiina kya NRM. Full Figure yagambanga bakyusiza abavubuka bonna bayufi ne bavangayo ne bagende ekkololo mwabalaba. Mwala wabibatu waleyo bala mune mutavuka kwa. Chila gira dalaba yufite baba uliriza. Iraka lulu kawe NUP ya katute. Okuvira dalamu ku presidenti wonda wonda mu Buganda Bobi Wine ya singao. Wajia kubaba kawe mupi era Bobi Wine ya singao. Wajia kubaba kansala echocho chabade chilala. Wajia kubaba lodi meya ba meya bichi chabade chilala. Nyochite geza ofuzi buona buona. Obuli mu Central Region. Buona buatu walivwa. Ekibiina kya NUP ekyakajja mu buyinza ekipya. Kitegeeza ki ekyo? Kitegeeza abavubuka tebaawulira ttiimu eno. Era ttiimu eno sente zonna ze yalya erina okuziza. Nze wembanga ndi we NRM nga bagamba okola accountability. Nga bwe bagoba bakkooki nti lwabawadde sente temwakoze ndowooza ne bano balina okugobebwa.
kubasira bawo kye bakola wadde results ziraga tebalina kye bakola we bawangula oba LC1 obali bujudde emivuyo emiyitirivu wandirowoozeza NRM nga yawangula aba LC1 nawo na mu kitundu yegenda okuwangula ebifo bino byonna ebirala kitegeeza ki ku results zino ezazze kati ng'okompe yalinze kuziri eza LC1 kitegeeza waliwo obunafu oba opposition eyitennaba kwetegeka newe yeetegeka obulungi ndowooza olabye bano tebalina kye bayinza gamba bantu baabavuma baakola ki naye wokebera ku results ku sente ezafuluma n'obubaka bwe bagamba nti baakola wokebera results ziraga wano waabo wennyini we bazaala ndowooza nga bwe bagamba nti nno omusumba tabeera muganzi mu nsi ye maybe kye bayinza otugamba nti mu Buganda baali tebabawulira naye nga babawulira nnyo ebweru wa Buganda ate nga boogera Luganda ogutali musango. Anyway, Bobi Wine onako olwaleero ayogeddeko eri abakulembeze abalondeddwa n'abagamba struggle etandika butandisi bo bennyini be bayinza ogizimba oba okugikutula batya bakulonze ng'oli mubaka ogyeyo NRM basuubira enjawulo wakati w'omubaka oli abaddewo n'abo azze abantu senga mubakolera ekibiina kino NUP kisobola okweyongera okukula naye senga muba disappointinga kiyinza okuva mu myaka etaano ne kiggwaawo ng'ebibiina ebirala bwe bibadde jjukira NUP egenda okujja yagira mu people power nga yeegamba ewakanya ebibiina paka we yazuula nti nno mu politics ono ow'ebibiina woba tolina kibiina oyinza obutafuna achievements za njawulo era Bobi Wine we yakola ekibiina mwala abapaniki eyaliwo bagezaako kibulookinga bagezaako kola ki nga bategedde nti kati omusajja afunye political maturity because kati wano Bobi Wine nga bamaze okulangirira nti President Museveni awangudde kitegeeza Bobi Wine abakuba independent yandibadde nga bakatumba nga bakabuleta ngazi eyo yeebase naye okola political party kyategeeza afunye maturity mu mateeka engeri gy'ayinza okolamu ebyobufuzi nti even now is not a declared president but he has a representation and a big number of MPs babeera nga akulembera kitegeeza asobola ofuna press conference buli wiiki okumala emyaka etaano kitegeeza Bobi Wine has been elevated okuva ku buyimbi obubaka bwa MP obuli regular into a leader of a political party ate n'abeera nga ye face of the opposition in Uganda nagamba mu democracy osobola okubakkiriziganya ne government oba okugiwakanya kasita oba ng'okikola mateeka eyo nayo achievement nene nnyo eya Bobi Wine abadde basekaamu nayinza okuba talina kyafunyeemu Bobi Wine afunyeemu nnyo this is a very very big stepping stone mu political life ye olabanga olaba nti no John Paul Ssemwogere tumwogerako Dr. Kizza Besigye tumwogerako everyone yalina political party kwali abeera asigaza relevance ba independent ebiseera ebisinga bagenda bagenda n'obeera ng'obabuuza baddawa nga tusobola kutracinga political activity yonna because you can't do any political activity ng'oli solo ng'omuntu kitegeeza NUP can still operate under NRM nga bwegezaako okukula tukkirize nti it was too early for NUP they needed more organizing maybe senga kalu bakongerayo emyaka ng'ebiri it would have worked in the advantage of Bobi Wine na NUP nga bweyeyongera okukula naye basobola okukozesa gino emyaka etaano nabagamba okuyiwaawo omubiri kirungi naye toguyiwaawo gulekawo so NUP tukkiriza obujulizi bwavaayo buvidiyo bikibiki nga waliwo ebitatambula bulungi naye ate era mu mateeka kizibu nnyo okukyusa ebyava mu kulonda oba akakiiko k'ebyokulonda byekalangirira wali waŋŋambye nti bizibu nnyo nnyo okukyuka mu Uganda ddala ku kifo kya pulezidenti be mupi musobola okujulira mu kkooti musobola okukola ki naye kuba pulezidenti ekyo kizibu so advice yenyinza okuwa abali mu struggle people power NUP concentrate ku these 5 years you consolidate what you have achieved so far ba MP bakansala baani mumekinga sure nti no that is a stepping stone in 2026 nagamba Uganda jabeerawo even after Museveni over even after me over even after Bobi Wine the country Uganda will remain na ye oleka wo otya legacy I think Bobi Wine otandisa okuzimba legacy yo ndowooza kati use the achievements entono zino zofunye to build a stepping stone kankwe Bobi Wine wona bannayuganda abayimiridde naffe tujja kuba mu biseera ebiddako maaso nga tuba guidinga
engeri je tugenda kutambula njagala kuongera chikatiriza kipe tuli bamenye ba mateka tetukozesa mundu tetuli violent naye tugenda kujjako nache malirono nga tewali nesasi nerimu litufulumiza nolwe nsonga eyo njagala okubategeza mikwano gyange jinerwa lero lwenyini lwenyini basobola okuddamu ne betoola makaga basobola n'okunkwata ne basibira iwalala basobola n'okunzita naye tuba tukomye no tuba tetukomye samola mate agamba aluta kontinua olutalo lugenda maso basaba mwewe yonga sadaka mikwano gyange njagala mubere basing njagala mubere basali mu bitundu byammwe ate buno obubaka namwe mbongereyo mu bantu mission je tuliko ya kujjako na chemalira tebinna bakugwa bitandika butandisi mikwano gyange tebinna bakugwa bikola ki bitandika butandisi tebinna bakugwa bikola ki bitandika butandisi bitandika butandisi nolwe ensonga eyo mbayoza ayoza nenga mbajukiza njurutalo lafe uloku nunule kwanga lafe nolwe kujako nache marira nutandika utandisi bingi vya tugendo kutesa ako of course vetandi agade banama ulire bafune gatitunaba bibo veza bulungi nyo na ye mbaniriza mbayoza ayoza mbategeza kimwae Museveni fete tumulaba nga president kubanga si president President Eyalonde wa mumulaba wano maso gamwe ayaba Anyway sija kusuka wano wabula kankongere kana akayimba Everybody must be a lot is a Ugandan sweeper you can never take for granted Buliomo yevereremu. Eno amburera tojiza nyisa wangi. Everybody must be a lot. He's a Ugandan sweeper you can never take for granted. Buliomo yevereremu. Hey, Sekandi is a simple top. Nankabira is a simple top. Sempeja is a simple top. Rosimele Seninde is a simple top. Judith Nabakova is a simple top. Betty Kamya is a simple top. Anesitiki is a simple top. Yeti wovokoboko is a simple term. Ameria is a simple term. The Ugandan sweeper ye amure da wange. Nachi wala chi yinji double simple term. Nachi wala chi yinji double simple term. Nesebe na amure de hira. Na ye, ovanga ku amure la okwera famiri omulundi gumu. Omanyi kanoko kanyumira. Nachi wala ya gamba, teri yomululu. Bwamu yage masaka ne bayero muchala no mwami ndoza nabana bandi bagasiye ko eh nira amurere riyera sembijja olunako olwalera genze ko mu koti eh abadde yagambye bademo okubala obululu ne bamukuba double simple tom akaboxa akamu kaze siru nkutufu omulamuzi na gamba o ayese Uganda olinga seno ne bweno nya penalty naji kuwera mu center gwako mu boxi aduso gwa mu boxi Adomu pira yeke njini ya kukutenga atasa wa penati. Kati otuko otia mkoti ogami tudemu okuwa lobururu. Ngataka bokisi siru wazijieko. Echo chie chivu, echatu kakumukuru chivu ule. Bazeti bine bintu bivude yo, bivude kuchizinge chivera cha gurini. Chigi ikango obururu bubwe. Kwe gamba, no nani ono, sechitoleko is a simple term. Yo simple term zaba dengezi wedeyo. Sechitoleko is a simple term. Anono we mukono. We mukono chibule is a simple term amburera inamburera kamba ize runo ruyimba njage na mu studio nduyimbe amburera the sweeper of Uganda I'm out